Unokulonda chiboko fire ulimbo muliro ngagwocha okalutuka moyo fala oluga vota musi ochitegera mapula tuzijeyo esibu yakara kasikiti ka program ya urokosi abakuru bakamale ngayo kama kuteripsa Kodi fole mpapula organize ko myawo Friday tuli wano maya abasinga bazitutete badya batitizi jamu kwa chuma bao tutuusa ku ntebe wa MP era nga mbagamba bafani bange mbategeeza amanyi wagali n'obuwagizi weebuli nange omuntu wamwe bwende era nga mbategeeza tugende tulwanisa ebbula ly'emirimu eriri erubagasawo munzikiririzeemu omuyimbi abeera mubaka mundeke mbeere omubaka wammwe ekyansikiriza okwesimbawo nti mpulidde mu lubaga Kaliva nzaliddwa Kabowa so ndabye ebizibu byonna nti nze Kaliva nsomyeko yesi mu masomo amanene nengatuukamu namaliriza sifunye mulimu namaliriza ndi mbino bye bayita ebyekiyayi ebyokuyimba so mu bino ebyekiyayi mwebeeredde successful ensi nesobola okundabawo naye ate ebyo bavubuka bannange bangi nnyo abatalina chance eyo nze gye nafuna tebalina kitone si baana b'abagagga tebaasoma ate tebalina mirimu kati nange nembeera concerned ng'omuntu nkoze ntya okuyiza abavubuka bannange emirimu nga ndaba sirina ngeri gye nsobola kikolamu ku busobozi bwange okuggyako nga nnyingidde mu sisitimu eri gye bakyusiza amateeka nentandika obbagamba nti kati ssente ze mwonoonera mu byamagye kubanga Uganda tewakyali lutalo lwaki bajeti egenda ku byamagye nnyingi nnyo ng'ate Uganda tekyalina lutalo ezo ssente zisobola okubeera diverted ne ziketalinga ku bbula ly'emirimu eri abavubuka kubanga lye lireese obuzibu era mubagasawo ensonga lwaki abavubuka ba boda babatta n'obuyondo klipu zatambula mwena muzirina so mu mbeera eyo nze nja okutandika okubeera victim olw'okuba abavubuka bannange bandaba nti nze ninga ali ennungi ate bo bali mu mbeera ki embi so nange neyambulula ebitibwa bino bye nnina eby'obuyimbi
mujje ntobe nabo ntegeeze system nti abavubuka tebalina mirimu muleme kulaba nze kale olw'okuba nti nze ndi muyimbi ndi successful ngoze na buli muvubuka bw'atyo bw'ali no abavubuka abalala ate bo bali bubi nnyo so nkoze nti okutegeeza system nti tewali mirimu ensonga lwaki ngende erubaga ngamba kangende nsimbewo mu kino ekifo nesigenda ku bwakansala nesigenda ku bwaki kubanga ebifo ebirala tebituukiriza ekyo kyenjagala njagala kubeera nga nkyusa enteeka nti lino weeriti mu kuyimba tewali copyright oba copyright etteeka weeriri naye nga terikola. olowooza ensonga ya scientific election egyogerako kinga gwagala okontestinga ng'omubaka wa Lubaga South? Ensonga ya scientific election kandibadde akabonero akalaga nze nganze nti ddala kintu kiri ku saidi yaffe koze ebiseera ebisinga tubadde tutambuliza ebintu in a scientific way. For example, Honorable Kyagulanyi bamugaana okuyimba emyaka emingi ennyo naye ebivula beera abadde abikolera ku kitimba zonna enkuŋŋaana tubadde tuziraba ku kitimba so already scientific way tubadde gye tukozesa okupromotinga music waffe n'emirimu so sawa zino bw'ovaayo n'ogamba nti akabalo kabeere scientific tuba tulaba nga ke kabonero akeeyoleka wadde oba olowoozeza mbu otunafuyiza naye ate nze ndaba ke kabonero akeeyoleka nti ddala tulina obuwagizi era tusobola okulya akalulu kebeera embeera ki yonna gy'oba otaddewo ne bw'onookyusa n'okazza mu sisitemu endala oba scientific ne bw'onaaleeta tuli ready okukyalenjengera nga ffe twebalanga abawagizi twawangula dda tulinze kulayira. Akalowoozo k'abannalubaga South b'ogenda okiikirira? Akalowoozo ke mbawo abannalubaga nsaba banfula eddoboozi lyabwe kubanga eddoboozi lyabwe teriwulikika obubaka bungi nnyo bwe batuusa ku mubaka alyo naye nga tebutuukayo so bavubuka bannange bazadde bange mikwano gyange basaba munzikiririzeemu mbeere eddoboozi lyammwe ngende nnwanirire omuvubuka kubanga tetulina mirimu. ya okuza informs n'okukiika forms eri bakakembo kulaba nga ovuddeyo okukiikirira abantu ba Entebbe municipality mu lukiiko olukulu olw'eggwanga tunnyonnyolemu ki ekyakusikiriza lwaki oyagadde okugira ku people power nsonga ki lwaki osiimye okugira ku people power era olowooza tekikukose? Amanya nze Ssaalongo Kakembo omubaka okuva mu kibuga ky'Entebbe mbuze ekibuzo kyangu nnyo kigambo kukopa amaanyi g'abantu okuba nga tuli bakulembeze tulina okuteeba obwongo bw'abantu omukulembeze yenna anaaba omulungi olina kuteeba abantu bo bakama bo abaagala okutuma kiki baagala nnyimira n'okukakasa abantu b'Entebbe bo bantuma Robert Kyagulanyi Ssentamu ku Kasonzo kati aŋŋamba nti bwe mba ku Robert Kyagulanyi mba ndi ku byange oyo aba ku bibye kubanga ekyamazima kyo kiraba n'ayonka Robert Kyagulanyi Ssentamu Mukama yamutaddeko omukisa gwe ffenna gwe tulina okusamirwa kati emmanda gye tusamira. So tubuulire ku Ntebbe people power gy'oli eyo Entebbe eri etya amaanyi ga people power gasinzidde kati kuba tulaba we wali amaka g'omukulu wadde pulezidenti gy'asula ye tuzze tumukuba abantu baasulamu tebamwagala kubanga Entebbe badde ya opposition MPK Omari yasooka nduza mwamula naye yakanja n'addamu wadde mukwatipati bakansala bonna bakyamani bamagombolola so sikipya kati abantu bagamba ku mulundi guno tuddamu ate kumusabula nga tutusiza kutuusa brand nga people power egenda omusabula kyamukisa nnyo people power kati yingiddemu abayenaalemu abefudisi kuno kigenda kubula omukombi sibe kyali uli emabega waliwo nti ate no NRM eno FDC naye kakati with people power nti okubanga ffenna tutambulire wamu tekikwasa nsonyi kwetawa people power no NRM akwagala no FDC akwagala nowa Jema akwagala nowa anti akwagala nowa DP kati bonna obagatta kijja kuba kiyitirivu nnyo. Kirowoozo ki kyewandiyagadde okuwa bannantebbe municipality? Bannantebbe mbagambe ekigambo kimu kwebereramu kana akaluka kakugendamu si kangu balina kulowooza bana ekakapu What? babikutyanka naye kati ffe buli kimu siina kyesimanyi kuliddewo nsomedde odi Kampala nsomedde bwayise parenti geto budutaibu bwebityo byonna byonna byensomedde bulamu bwebize empiseemu kati buli kimu nkimanyi buli
Lamu bulumi bwa mwana alina mumanya abantu abali ffe twakulangana abaana bato basaizi zaffe nga tusanga emmotoka nga tugamba emmotoka yange sebo nga batulaga nti ennyonyi ebaamu Museveni sebo baayi Museveni kuki esaawa modi za transport buli omu asobola okuzibeeramu twabesunganga emmotoka yange essaawa eno abaana bali ku kikomando tebamanyira mmotoka ebagituulamu bali eyo naye scientific election it is a political joke. It's a political joke to a country like Uganda. Telling muntu kiringa agamba mbu abaana basomere online basomere babagabira kawunga tebalina zaakulya kawunga ate ogambye nti bagule computer. Lwaki abantu batusiriwa? Kati scientific election, how many people have smartphones? How many people know how to use smartphones? Ate balekerawo tusiriwaza. Uganda amasimu gaakajja. Amasimu gajja wano bbiri ebiri ng'abantu bagateeka na wano 26 ng'alina essimu waakabi nnyo kati kituuse ku level y'Abannayuganda ffenna okubeera nga tusobola okulondera scientifically bameka babitegeera terina itegeera ne scientific election tebabitegeera tewakyali kubuusabuuza bantu abantu tugenda jagala sikiriziganya scientific election. It is a joke in Uganda. Akakiiko ak'okulonda bwe kakiremerako ne kiba kye kyogenda vaamu mu kalulu. Nze sikiriziganya nakyo sijja kugamba nti kino oba kino naye sikiriziganya nakyo kubanga ekyo kyetulwanyisa nga kati majority webegambye teronda ate kati minority tesobola kusalawo majority, that is democracy. Kakati kya election tubaddeko badde mbuza kati gwe akalulu nga gwe oteeseteese kanoonya otya kuba kati kyetulina okukola kirulu akalulu nga nzengera kanoonya mu buli ngeri yonna naye sigenda kanoonya kafiirako abantu ngenda kubabuulira birowoozo ngenda kubabuulira ebintu babadde tebamanyi bye beetaaga okumanya tibisoboka gye bajja okujja banoonye bagambye kamenyi bannange kakwate kaako gwagenda tutegeerera Uganda gwagenda tutegeerera Lubaga North tuyambe kubanga nina omutima ogubalomerirwa bali abasajja kumanyi omuntu yenna yenna akulidde mu ssente omuntu yenna ali eyo tasobola kufaako tamanyi njala weruma okanyamuga abannange ewaffe amazzi gayingira mu nju akituneetunira gyebiri ebyo abanga muzungu abanga mulambuzi gyebiri olona abantu abasula nga tebalidde ennaku nnya kiba kitya tabimanyi kati londa ffe bakubo ababaddewo ne tulaba enjala bweruma ne tulaba basula obubi bwebafaanana ne tulaba bali obubi bwebafaanana ffe tusobola okukyenjera ekyo kintu oshegera Victor. Kamara funa aliye pala. Okay. Gugwaje tadde modi no. Iki mwana. Sani. Doli na. Wange kigoje batatukuze nako munaye
kuva kw'ebyalo nga bakanza ne bensinga emyaka 5 kati balina emyaka 3 kati nange abansinga be nali nsika tugenda okukanga mukuze kuwumbi nabo so Enga kyetuze bamakaseke twetwale omusajja yasimba n'akozesa abantu tulwatwenunula kumbe yali yenunula atya era tugenda kulwana nnyo ab'enakaseke okulabika nga tuleeta omulumizi omutuufu twaleeta omulumizi omufu ng'abantu abava enakaseke kyova olaba nze nve neono waliyo omukyala nsaagala mwogerako wasumese taliyo nomubaka omulungi onankuludamaguzi naye eri endala ani tesaagala kwogerako abantu batukuja kikwasa bani kali tubayimbidde tubayadde mu bikonde tubabuliridde tubakyusiza nnyo mu ngeri ez'enjawulo obalabika obulungi nsekako endabiro n'ebiwaniko by'obuyigirize etulina biza before Friday people power success